anji bino sibya abalungi mikono gyaffe batuuliza tubaaniriza nate mu program emisingi tubaaniriza mu program emisingi eviira ddala wali mu Zabuli 11 olunyiriri olwokusatu. Zabuli 11 onyiri wakusatu Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola oba kyalina okukola. Ey'oluzungu eyogera Psalms chapter 11 verse 3 that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Tubaniriza bannakampala bannawakiso bannamukono abali mu bitundu ebitali bimu ne ku bizinga byonna nga mutufunira ku 17 katonyeze 0 Sot FM. Tubaniriza abali mu Busoga yonna n'emiriraano gyonna n'ebizinga nga mutufunira ku 98 katonyeze 2 mikono gyaffe ab'embaale ku 12 katonyeze 6 tubaniriza paka mu Ndeeri mu Kenya. Tubaniriza abali Mubende n'abagifunira ku Mubende 97 katonyeze 5 yonna yonna gyetuuka tubasabira omukisa gwa Katonda. Ate era tubaniriza abali Fort Portal City ekibuga kyokka ekiri mu Uganda ng'amannya gombi mazungu ekibuga kyokka ekiri mu Uganda ng'amannya gombi mazungu Fort Portal. Tubaniriza mwebale kubeeranga nga mutuunize 9 akatonyeze 3 ate mwebale kubeera ne ku Salt TV mu buli ango. Abali Mbalala 95 katonyeze 0 Salt FM tubaniriza mwebale abali ku Free to Air abalaba Salt TV ku Free to Air abalaba Salt TV ku Go TV abalaba Salt TV ku Azam TV abalaba Salt TV ku Zuku abalaba Salt TV ku DSTV mwena tubaniriza namwe abazeeyemu nga wafuna akakisanga night prayer yasango mazoko yiwamu Sunday service yasanzo mazoko yiwamu nga ojewe etasobola kuwa Salt TV noba nga otaddewo esobola kuwa Salt TV. Yesala yange campaign eri mu nsi ne mu ggulu oba eri mu ggulu ne ku nsi nti buli nyumba ewuliriza Salt FM eberenge esobola okubanga efuna bulungi Salt TV. Nolwekyo manyi kiyinza obutabeera kyangu abamu tobadde na sente zikyusa naye ate nga tokyasobola kulaba bulungi Salt TV sina kulaba bulungi twogirabirako ddala yavaako ku wali ogirabira naye ng'ate kweri ku Go TV kweri ku Azam TV kweri ku Zuku kweri ku DSTV. So nsaba Katonda akugabirire yessaala yange ndi ku mavivi wakati mu kisiibo kino era mbebaza mwenna abasiibi tukitwalaganya ekisiibo kitambula tewerabira nti tujja kimaliriza ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi gwa October tujja kimaliriza nga 11 omwezi ogwa October. Nolwekyo tokivaamu nywera bunywezi wetuli akasozi tunatera okatuuka ku ntikko naye mu kisiibo kyange nakuteekamu gw'atannaba kufuna sente ezireeta dikoda eya Zuku oba eya Azam oba eya DSTV okuteeka ekisowaani ekisobola okuwa Salt TV. Oli mu ssaala zange naawe agamba nti nze wetuli Go TV ekola bulungi naye nga tonabafuna sente zigula Go TV. Wiiki eno Katonda abeere nga kikozeeko. Wiiki eno Mukama abeere nga kikozeeko kibeere nga kitambula bulungi ng'osobola okulaba services zino ate ng'osobola okuwulira obulungi. In fact bonna abaguze ekirala abaguze Go TV abaguze Zuku abaguze Azam abaguze DSTV abaana bamwe ababaleetedde ebisowaani ebyo ebisobola okuba Salt TV mukiraba nti mwa upgrade nze mwagenze ku level endala ekifaananyi kyekyo muzigo eddoboozi lyeryo titukyaddamu kubanga tukayana olw'ebifaananyi okubanga tebivaamu bulungi oba olw'eddoboozi okubanga terivaamu bulungi oba okubanga byekwata Katonda baba akuwadde ekisa n'ofuna Azam oba n'ofuna Zuku oba n'ofuna DSTV oba n'ofuna Go TV ekifaananyi kyo tekigenda kuddamu kwekwata. Owulidde? So mbeebalizaako Mukama abafunye ate mbateeka mu maaso ga Mukama wiiki eno ebeere project
Katonda gy'akumaliririza okutuuka ku Lwokutaano nga night prayer olina Soloti TV mu nyumba yo, okutuuka ku Sunday bu Sunday service ng'olina Soloti TV mu nyumba yo. Mwebala abasiibi, mwebala abakutte ensonga ne muzinyweza ne muziteeka mu maaso ga Mukama. Tulina kati ensonga eri ku mwanjo ennyo ey'okusaba kye bayita COVID-19. Katonda aleete ekisa, amagezi gafubutuke buli ludda, buli ggwanga lifune eddagala nga lyakuwonya COVID-19 n'agalwadde lwadde agalala. Naye okusingira ddala endwadde eno eyaleeta kye bayita social distance, endwadde eno ey'okusiba ng'olinga mubbi nga weesabise, nazzi kuno nga kirowoozebwa okuba nti omuntu abisse amaaso n'enkofiira ng'ekoma wano, omuntu w'okubikka ennyindo n'emimwa ateekwa okuba nga criminal. So naye kyewuunyisa okuba nti ensi gyekomye okwetooloola, kati omuntu okubikka ennyindo n'omumwa ate kabe kasinge nga yongerezaako n'enkofiira, olowooza nga yeekumye bwekuumi naye nga tosobola kumanya nti yaani. Singa akukozeeko ekikolobero tolina bw'onnyonnyola bantu nti eyakukozeeko ekikolobero yabadde afaanana bw'ati. Nolwekyo tulina okusaba ennyo Katonda endwadde eno eveewo, wabula nga tennavaawo weekuume, yambala masiki yo. Akalango kalungi nnyo akwogera nti jambale ku lw'abaana, n'abaana bajambale ku lulwo. Jambale ku lw'abantu abakwagala, n'abakwagala bajambale ku lulwo. Jambale ku lw'eggwanga. So bwe mba nyambala masiki, manya nti njambalidde ne bannange, sigyeyambalidde nzekka. Naaba mu ngalo, kozesa sanitizer awatali mazzi na sabbuuni, kuuma distance. Era njagala kwebaza abasumba abaguddewo ng'abantu 7 ewuwo bajyawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okugoberera SOPs. Omusumba Simeon Kayuwa baateeseteese bulungi distance munda mu kizimbe mu nyumba ya Mukama ku Namirembe Christian Fellowship, n'abalala bangi ne bobuzavinga bulungi social distance. SOPs zonna ne bazikola. Twebaza Mukama era tuwongera okwebaza His Excellency olw'okuggulawo ekkanisa. Sunday yabadde nnungi nnyo ng'amakanisa gonna gagguddewo okuggyako ago agatalina bwe gatandikira nga House of Prayer. House of Prayer si kizimbe. Tupulaninga bupulanizi kuzimba Pentagon ejja kuba etuuza emitwalo 38 okusinziira ku pulaani eyaggwedda. Era mwebala bagisabira, mwebala abawaayo, tukkiriza nti olunaku lumu obwo obuwanguzi tugenda butuukako. Naye apparently twabagamba ne wiiki ewedde nti twali tumanyi nga President bw'ali bagguddewo bajja kugoberera bugazi bwa kifo. Awamu wayinza okuba bagendawo 5 oba 3 oba 7 oba 10 oba 5 oba 100 okusinziira ku bugazi bw'ekifo. Era nga House of Prayer ne tugamba nti katuleete abakugu batuyambeko. Abakugu ne batuyambako ku Canaan Land acres 8 n'ekitundu. Buli eka ne bagipima era nga ne bopima eyeewuwo bweri. Buli eka erimu meters 4,000. Every acre is equivalent to 4,000 meters. If divided by 2, it means that an acre has a capacity of accommodating 2,000 people with a distance of 2 meters each. But we decided that let us give 3.5 meters so that you have a space where to dance for the Lord. So, an acre which has 4,000 meters
if it accommodates 1,000 people, it means that each one has a distance, a social distance of 3.5 meters. And it was the assumption that 8 acres will carry 8,000 people. The 0.5 acre was to be for the parking, but it wasn't that way. But we thank God again for the reopening of churches. And that's why we are putting more emphasis on a prayer to eliminate COVID-19. At least the government is not an enemy of the church. An enemy of the church is the virus. But also, we pray that Your Excellency, you reconsider to accommodate numbers in church according to the space available. That's our prayer. It's not only at House of Prayer that we've not opened for people. Even other churches that accommodate more than 5,000 people, they have not opened yet. They are improvising on a way of worshiping, just like we do it on Salt TV, Salt FM, Salt Media app, YouTube, and Facebook. We are using all other avenues to see that the services still reach your people. So, we thank God for what achievement we have now, and we pray for more achievements. Tukiriza Katonda nti wagenda kubaawo ate gavumenti okwetegereza ensonga eno gavumenti akati ngaffe abatali mu kizimbe. Lwaki tuba titutuuza ku bugazi bwonna obwetaagisa? Naye nga bwe twabannyonnyola nti eri wali mu buyumba bwaffe obulungi mu toilet abakolayo basuuka mu 7. Bw'ogatta aba security emiryango mwe tuyingirira ate n'abali mu washrooms, nga twonayogera ku worship team, chosen, God's army, twonayogera ku ushering department, ekikumi kiba kyasuseemu dda. Ba ushers babeera mu 1,500 n'okusoba. Abayimbi ne bannaabwe nabo bali mu 300 n'okusoba. Abakkiriza Sunday service etuuza abantu 1,100 okudda waggulu. Lunch hour service etuuza abantu 3,000 okudda waggulu on a daily basis, rain or shine. Ne tugaa nti tugumemu, tukwatirireko, tugumiikirize, tweyongere okusaba Katonda kubanga era abadde Katonda okubanga olwaleero tuli balamu. Amawanga gaziise emitwalo n'emitwalo okutuuka nga babuliddwa n'ebifo eby'okuziikamu. Amawanga galina bukadde na bukadde obw'abalwadde okutuuka nga tewakyali ddwaliro lisobola kuba accommodatinga. So twebaza His Excellency okubanga y'omu ku basaale abasooka okulagira abantu okuva mu concentration, endwadde n'ebulako gweneekwata. Weewaawo abalwadde weebali, naye abawonye bangi, naye ate sipiidi kwe twandibadde tufunira endwadde n'okufa kwe twandibadde tufa si bye bibaddewo. Ate era ng'ekirwadde kyeyongera kukkakkanyizibwa. So mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nti Sunday yasoose ng'amakanisa gakkiriziddwa okuggulawo. Mwenna mwakirabira wamu nti bwe tuba ne tugaa nti ku Canaan waliyo service, ddala tuba tuleese akavuyo nga ne poliisi eyinza okuwalirizibwa okuyingiramu, eyaza okusaba atoddeyo n'ebisago olusinga oddusa ogudde mu binnya ogudde mu biki, oba batugubemu omukka ogubalagala, kubanga bw'omala n'ogaa nti 7 yeba esooka okujja mu service. Abantu emitwalo ng'ena buli omu kiba kimuli mu bwongo nti omu ku bantu 7. Tuba tulina okwesisinkana nga tuli mitwalo na mitwalo. Ne tugamba katugira tusaba Katonda
kubanga twali tulesa abakugu nga bapimye eka nga eka erina meters 4,000 bw'ogabizaamu emirundi 2 olaba babajja kutulawo abantu 2,000 ne tugana edda katwongere tugaziye distance abantu batule mu meters 3.5 so that meters 4,000 zonna zituuza abantu 1,000 olwo nga bwe lubeera 1,000 baba bagenda kutuula abantu 8 ku acres 8.5 era nawo tuba tunyigiriza nnyo kubanga service ya Sunday esubirwamu oguma ekitundu okudaggulu bwe baba nga abanajja bajja kubeera 8 kibeera okay kibeera fair so twebaza Katonda nti tukyagumiikiriza. Dawudi agamba mu Zabbuli eya 40 nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. Abanirira Mukama mwetaaga obugumiikiriza. Nalindirira Mukama n'okugumiikiriza nantegera okutu nawulira okukaaba kwange. Katonda bw'ateega okutu kwe ne tubeera ku mulamwa nawulira okukaaba kwaffe ekisooka ajjawo endwadde. Ekyokubiri abakulembeze bali mu buyinza bwa Katonda mu bbanga eritali lyawala omukulembeze w'eggwanga lyaffe ajja kudda nga n'abakugu boogedde naye bannasayansi n'abalala nti ebifo ebirabika nti tebiri mu bizimbe oba n'abalina ebizimbe naye ng'ate balina compounds abantu bagende basinze nga bakuumye distance ng'omuwendo gw'abantu ogujja tegugereddwa nti 7 oba 7 oba 7 ekifo kyekibagera ekifo kyekibapima. So tusabe Katonda endwadde eveewo, tusabe Katonda eddagala lyongera okuzuuka nga bwe twongera okukola SOPs zonna ne bwe batoli ku church mask yo gitwale nga nkulu n'aba mu ngalo sabuni abeerewo waka wadde abagenyi wadde anko yakyadde wadde azze mumumanyi nnyo muteeka okutwala precautions. Anaabe sabuni n'amazzi kano akawuka kangu nnyo kateeka ogenda obanga sabuni n'amazzi bikasobola ate olwo Katonda waffe kimbulize ne bawali mu programu y'emisingi obanga sabuni n'amazzi bisobola akawuka kano ate olwo Katonda waffe. Nolwekyo Mukama agenda tuyamba kagenda kuvaawo era nzikiriza ndi mu bbanga eritali lyawala omukulembeze w'eggwanga ajja kudda radio weziri TV weziri ajja kwogera n'eggwanga okusaba kwaffe tukuteekayo era twongera okuteekayo nti okusooka tusooka na kwebaza nti weebale okuggulawo emiryango kyabadde kiwoomu mu ggwanga lyonna ng'amasinzizo gagguddewo naye ate kyalabise engeri ng'essinzo lisigadde ng'abantu abaagenda mu rapture ng'abantu abatuddemu 7 ekkanisa ng'eringa enkalu eringa enjereere. Naye ate kirungi okugoberera amateeka, kirungi okugoberera ebiragiro, ate kirungi okuwulira abo abayitibwa okwogera ku by'obulamu nga bannasayansi abawabula muzeeyi. Naye ate era kirungi okuimprovinga, okwongera okulowooza. So nzikiriza nga abakungu abali ku social media yonna nkiruddeko nga tugamba tulindiridde eddoboozi lya Fountain of Honor ajja n'ekigambo kimu kyokka nti amasinzizo abantu tebali limited to 70 babeere limited according to the space. Alangire nti mita 2 oba mita 3 oba mita 4 nga bwe kyetaagisa. Naye ate tulabye walala wonna ne meeting zonna ezikolebwa ndowooza tuwaliwo bali mu mita 4 ne mita 3 tebakyaziraba titukyaziraba tebazikola. Ndowooza ekinene ennyo ekiri common mita 1 n'ekitundu 2 naye ffe ku Kanani twagamba nti ku eka erimu meters 10,000 kakutuleka abantu 1,000 singa kinaba kikiriziddwa.
buli muntu aberenga ali mu distance ya mita 3 n'ekitundu okuva ku munne. Naye nga nziramu okuyozayoza era nga amawulire bwe mwagalabye ku Soroti TV ku Sunday nti abasasi baffe basasa amawulire nga amakanisa gagguddewo era nga abantu bakumye distance. So waliwo ekkanisa nga abantu 3 ebeera overflow nga bangi, ne wabawo ekkanisa nga 5 kwe bakoma, ne wabawo ekkanisa nga 2 7 10 15, kubanga Bayibuli etugamba mu kitabo kya Matayo essula ye 18 olunyiri olw'amakumi 20 nti oba 2 oba 3 we bakuŋŋaanira naye abeerawo masekati gaabwe. Nolwekyo ate ne wabaawo ezisukkamu, naye zino ezaffe ezisukkamu ate teziteekwa kufuuka nsonga ya kanisa 9 ezandibadde ziggulawo. Ya disitulikiti y'ekkanisa si namungi w'omuntu, 2 3 bakuŋŋaanye nga bakkiriziganya mu linnya lya Yesu, abo bakuŋŋaane era basabe. So nembeeba zammwe mwenna abakuŋŋaanidde ku Soroti TV, nembeeba zammwe mwenna abakuŋŋaanidde ku Soroti FM, nembeebaza bannabulaaya abali mawanga amalala mwenna abakuŋŋaanidde ku Soroti Media App, nembeebaza mwenna abakozesa data wammwe abakuŋŋaanidde ku Facebook ya Soroti, abakuŋŋaanidde ku YouTube ya Soroti. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda akibabalire, abawa omukisa, ebirungi byeyongera okujja gye muli. So nga ate n'abalala bangi nnyo ng'ekkanisa gye musabira musukkamu mu 7, so nga mwasabirira ku Soroti Media. Ate era nga n'abalala bangi nnyo Soroti Media erina strategies. Tulindako n'abo abagenze mu 7 service tezitamiiza. Bwe muvaayo musanga tukyaliko. Tutandika ssaawa 4 ng'era bwalabye ejjo ku Sande. Tutandika ssaawa 4 ez'oku Sande ku makya ne tumala ssaawa 10. Ate tubaddiramu repeat ku ssaawa 4 ez'ekiro ne ku makya ku 10 ne mutukeerera okwo. Naye mwebalera abavuddeyo mu church ezasabiddemu 7 ate ne mujja ne twegatta kwene ekkanisa etalina bisenge, a church without walls ku bugazi bw'ensi eno. So twebaza Mukama. Ekirundo ekisooka nkitambulizaawo nteekayo okusaba kwange eri gavumenti nti mwalabye nga amasinzo kumpi agamu tegaawezezaamu koota, 7 tetegeeza na koota. So space esigalamu awo nga nene nnyo. Kwe kusaba kwaffe nti His Excellency akomewo reconsidering okuggulawo kati nga space yetusalirawo. Ekirundo ekisooka nkitambuza bwentu nkomawo n'ekirundo ekyokubiri mu programu eno emisingi nga be nabasuubiza ku Lwokutaano nga kati tukwataganye buto ne Matayo 25. Abawala 10, 5 baali basiru Bayibuli bwegamba, 5 baali bagezi, actually 5 baali basirusiru. So tova ku Soroti Media katummulemu katono tugene mu break ate tukomewo tusharinge Matayo 25 tweyongera okugenda ebuziba ku nsonga eno kubanga ekwata kufa abali mu nsi. Kitalo nnyo nti abali mu nsi Bayibuli eraga nti ebitundu 5 ku 10 byandiremererwa okulaba kawasa. Ab'ekkanisa mukimanyi nti kawasa ye Kristo. Ate abawala 5 n'abataano abalala kanisa 10 singa lyonna lirabuka. Kubanga ebyabalikibwa tebitulekerwa kwongera kukyama, bitulekerwawo twongera okugolola ensobi. So tovaawo, omwoyo omutukuvu ajja tuyamba okwongera okumanya ate bwe tuteekeddwa okubeera mu bulamu buno ne tuwangaala bulungi ng'ate bwe twetegekera n'ekawasa bw'akima omugole we. Mukama abakuume. Sigala ku Soroti FM ne Soroti TV. Katuve mu bulango katono nnyo nkomewo, tovaawo.
Soul Television. Femunyo. Abakyala Aida Mukwana ne Mugoye Doreen ab'Ekasubi Zone 2 balanga omwana waabwe Waswa Mustafa Trevor ow'emyaka 3.5 eyabulanga ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka 2020. Waswa muddugavu mumpi era munene ayogera Oluganda n'Olugisu. Amulabyeko kuba ku ssimu 078 55 93 81 oba ku 078 39 36 62 oba okumutwala ku poliisi ekuli okumpi. Aboluganda Mukama ffe ebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinzira Mukama byatukoledde ne watuyisizza ate ne wakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu, era ne tugamba nti Mukama yebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbebalizaako Mukama, yeebale abakuumye, yeebale abalabiridde, yeebale abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nonzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prayer Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa, ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezaako nti mmwe mwennyini gye muli eyabasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga church zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo, mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe. Abaagala Salt Media, twebaza Katonda siffe ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye baligulumizibwa nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjufu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula layisinsi za radio, bw'oba osasula layisinsi za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, ne waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okubanga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nti kolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama, nange mu Salt nfuniramu omukisa, nja genda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwe tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prayer Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukira nga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, ate n'abakuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo.
naye mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda owakola obweyamo oyinza n'okuba nga toli member wa house of prayer naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe si masimu akawunti namba nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna. Mu kifo ky'okukozesa essimu nti otuweereze kozesa Centenary Bank ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate ku baagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano ng'olaba Katonda akukwatiddeko ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank. Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tulinayo eya dola, tulinayo neya Uganda shillings. Waliwo mukama bagenda okuweera ddala omukisa mu dola. Akawunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za dola oziteeke ku ya dola, bwe ziba za Uganda oziteeke ku ya Uganda. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 Account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a dollar account in Abasa Bank. Our dollar account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 eya dola yeyo, ate eya shillings eri 600 297 680 Akawunti ez'esatu nga bw'oziraba ku TV oba nga bw'oziwulira ku radio, ebbiri zirimu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeri yaffe ffenna twagikwata mu mutwe 31 0 3 6 00 akawunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings
and the support for the ministry. Mukama tusaba obatuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowoza. Tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola. Tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias Bugingo gegange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television Femunyo Ikeyo mukulikireyo ddala mbulango obwo naye era si bungi ke kalango kaffe akabulijjo. Mwebale wiiki ewedde kye mwakola okubanga mwatwalayo ebimu byammwe by'ekkumi ne mutwalayo ebiweebwayo. Tuddamu okubategeeza nti bw'obanga wooli Centenary Bank nga yekuliraanye account ya House of Prime Ministries International eyo eya Pentagon gy'oba okozesa for your tithes and offerings and any other pledge or a support gy'oba okozesa ky'oba okola owandiikako nti tithe, owandiikako nti pledge bweyamo bwange, owandiikako nti offering. So mukozese Centenary Bank account ya Pentagon bwebanga Centenary Bank gy'oyinako access gy'oba okozesa ku lw'ebyo ebya church. Ate namwe mwebale nnyo mwebalire ddala abasobola okwaccessinga account ezo ze tubalaga eza Absa Bank. Mwebale kye mukoze wiiki ewedde, Katonda akibabalire abawo omukisa. Wiiki eno ate abatwale eddala from glory to glory, abatwale ku ddaala erisingako. Tusaba wiiki eno Katonda abaviireyo. Mwebale okubeera nga abeesigwa mu kya Mukama. Buli lw'obeera omwesigwa mu kya Mukama n'ekikyo kitambula bulungi. Tugenza ogenda mu break nga mbasuubiza nti tukomawo tuddeyo wali Matayo. Ne ku Lwokutaano mujjukira twavaawo nga watandika butandisa okwokya. Nolwekyo kati tuddeyo tulabe ate Mukama kyatugamba wiiki eno. Naye ngayo wiiki ya mukisa, mwebale abasiibi, mwebale abasabi, munyweze omulamwa, munyweze Katonda, mweyongere ebuziba mu Katonda. Kituyambye nze ku lwange ennaku 42 kyenzirabamu zituyambye nti abali bagamba nti nga abantu tebakuŋŋaana banaagwa, tosobola kubanga oli mu kusaba n'okusiba ate nga bweyolekera ekigo. Ate era n'okukkiriza ekkanisa okugulawo n'abantu 7 abangi ennyo abatasobola kugendayo olw'okubanga nnamba eri limited. Muli banywevu nnyo mu by'omwoyo nga muli mu kisiibo kino eky'ennaku 42. Nkujjukiza nti tulinawo enteekateeka ez'enjawulo nga twolekedde October. Tujja kusigala nga tukoze Independence Night naye nga tugikoledde ku media. Nga bolaba tukola night prayer ku media, tukola Sunday service ku media, tukola lunch hours ku media. Tucha kubaganya ebirowoozo ku ngeri etya butya bwe tuba tuleeta Independence Night. Mwenna bwe muli mu ggwanga muberenga still kyamaanyi okusinga ne bwe twandibadde tugenda mu kisaawe kya Namboole. Mukama abampeera omukisa mu kisabire ekyo, era mu kisiibo kino ennaku eziddako awo nga tugeze mu maaso tujja kutandika okusaba essala zaffe ez'omwezi gw'ekkumi ez'okubanga tufuna financial independence, spiritual independence, physical independence, mental independence, independence of our nation, economic independence, social economic independence. Eggwanga lyaffe okubanga litereerera ddala. Nolwekyo mwebale munyweze we mukutte temuta. Ne bw'owulira ng'enjala etabuse nnyo manya nti kwolwo naawe omulabe omunyize ebitali byakusaaga. Matayo 25 okuva ku lusooka okutuuka ku 13. Mu biro ebyo Mukama waffe n'ogamba alikubiriwa. Asonga ku bino eno gye tuli wangi bino si bya budde buli. Bino byayogerwako nga bya budde buno obuli eno gye tuli. Mu biro ebyo obwakabaka obw'omu ggulu bulifaananyizibwa abawala 10 abaatwala ettabaaza zaabwe ne bagenda okusisinkana n'awasa omugole.
naye bannaabwe abataano baali basirusiru. Simanyi oba okigenderera ekyo. Abasiru n'abagezi bonna Kawasago balinda. N'abataano be baalina amagezi. Kubanga abasirusiru be baatwala etabaaza zaabwe ne bateetwalira mafuta. Olwokusatu ne bagamba tulumakinge. Oyinza otya okubanga otutte etabaaza ate nga tolina mafuta? Ndowooza nduconcentratingeko seconds nga ziizo. Emmotoka oli ozirabyeko nga zikyama ku petrol station, amafuta gezinywawo gwe gakubuulira bubuulizi wa gye ziraga. Kizibu okusanga owa town service ng'agamba bamuteeremu fulu tanka. Era obawuliranga agamba suulamu akasanvu awo. Saamu omutwalo. Naye ogenda okulaba ng'endala epaakinze ku same petrol station nga bagifiirinze nga bagijjuziza. Naye nga basuukuma n'okusukuma basunda. Erabike nga ezuulamu space munda. Balina okwongeramu amafuta kubanga bagenda wala. Agenda ewala ngenda kwogerako mu wiiki eno. Gwe toteekwa kubanga ono agenda okumpi. Okitegedde. Agenda ewala toteekwa kubanga ono agenda okumpi. Eneeteekateekayo eba ya njawulo. Mateyo 25:3. Kubanga abasirusiru bwe baatwala etabaaza zaabwe ne bateetwalira mafuta, naye abaalina amagezi ne batwala amafuta mu macupa. Ulira, naye abaalina amagezi ne batwala amafuta mu macupa gaabwe wamu n'ettabaaza zaabwe. Naye anawasa omugole bwe yalwawo olugendo oluusi luleeta by'otaategedde. Kyova olaba nga abateekateeka emikolo abakola bajeti eza buli ngeri, ne bw'oba okola pulaani ya kuzimba njuuyo, bajeti yo eteekwa okubamu meseleniyaasi. Wateekwa okulekebwawo ebbanga olw'ebigwa bitalaze. Okitegedde. Wateekwa okulekerwawo ebbanga ne mu bulamu bwo bwennyini olekanga mu gaapu eyo singa kyenjagala tikiyanguwe. Naakola ntya? Kubanga tukola pulaani naye Katonda yatuukiriza pulaani. Okusalawo kwa Mukama kwe kusalawo ku bintu ebisinga obungi. When you make your plan, make sure that you have left enough room for God. Because you make a plan, but it's God who knows how it will end. And it's only by the Lord's grace that that plan will be executed and will be completed well. Katonda yekka yasalawo pulaani ye engeri gyeneekolebwamu ne bweneetuukirizibwamu n'obudde bweneemala. Era endagaano zonna ez'abategeevu zisigalamu akawaayiro. Akawaayiro akagamba nti naye okujjako ebyo ebitamanyiddwa bwe biyinza okubaawo bye bisobola okudireyinga. Abakola endagaano z'okuzimba enguudo, abakola endagaano z'okuzimba amayumba, abakola endagaano za projects zonna, oba bakkiriza Katonda oba tibakkiriza Katonda, kya bugunjufu okulekawo room ey'ekigwa kitalaze. Okitegedde. Okitegedde bulungi. Era omukyala bw'afuna olubuto
ateeko kirowoozaako eky'okuluzaala obulungi, naye ateekwa tokirowoozaako nti asobola okuba ow'okulongoosebwa. Okitegedde? So weetegeka nga mu buli ngeri yonna weetegesa okuggusa ensonga, weetegesa okuggusa ekintu mu buli ngeri yonna, naye nga weetegese nti bwe wanaabaawo ekiyingiddemu era nakyo ojja kigumiikiriza. So kati baganda bange bano wano obuzibu bwe bwajjira olunyiri olwokutaano Mateyo 25:15 Mateyo 25:5 rather Mateyo 25:5 naye anaawasa omugole bwe yalwayo bonna ne babongoota ne beebaka. Ekyo ne kibasomesaako dda okulindirira ennyo okuleetera oluusi okubongoota n'okwebaka. Naye ekiro mu ttumbi ne waba oluyoogaano nti laba anaawasa omugole ajja, mufulume okumusisinkana. Abawala bali bonna ne balyoka bagolokoka ne balongoosa ettabaaza zaabwe. Abasirusiru ne bagamba abalina amagezi nti mutuwe ku mafuta gammwe, kubanga ettabaaza zaffe ziggwerera. Naye abaalina amagezi ne baddamu ne bagamba nti wozzi tegaatumale, ffenna nammwe waakiri mugende eri abatunda mwegulire. Ne baddamu ne bagamba nti wozzi tegaatumale, ffenna nammwe waakiri mugende eri abatunda mwegulire. Bwe baali bagenda okugula, anaawasa omugole najja. Bwe nzire wali mu lunyiri olw'omwenda sirwogeranga nako, kandwogereko kati. Ofubanga nnyo okwebuuza nga tonnatandika oba ng'otandise naye nga tonnagenda wala. Okwebuuliza ku nkomero oyinza obutayambibwa. Nkiddamu, okwebuuliza ku nkomerero, okwagala okwebuuza, okwagala oweebwa amagezi ng'ekintu kiwedde, kigasa ki? Olaba nti wiiki ejja tunyumira olunyulu lw'omwenda omwoyo omutukuvu ambikulidde. Wulira, naye abaalina amagezi ne baddamu ne bagamba nti wozzi tegaatumale ffenna nammwe waakiri mugende eri abatunda mwegulire. Bwe baali bagenda okugula, amakulu gaakyo ndi amagezi bagatutte naye bagatutte leeti. Weebuuzenga nga bukyali, weebuuzenga ng'ekintu tekinnabagenda wala. Si kiri mu magezi okwebuuza ku mwami wo obanga ye mwami wo nga mwamala dde ogattibwa. Okitegedde? Njagadde okuleeta ekizampo nga nnyangu nnyo. Obeera n'omwami wo, embaga mwagimala, kati obuuza mikwano gyo nga bwe mulaba. Omusajja ono ddala ansaana tansaana. Era bw'oba gw'obuuza alina amagezi, asooka nakubuuza nti omusajja gw'oyogerako muli mwenna oba mupulaninga bupulaninzi? Bw'omugamba nti muli mwenna, era omugezi agamba nti akusaana, oyo mulungi nnyo. Oyo teri amwenkana, teri amufaanana. Gw'afuna yeewo. Bannange, mwe mwateeba muti abasajja bwe batyo, amagezi bwatyo bwakuddamu. Tewali nsonga ya kwebuuza ng'ate onootera okumaliriza. Kibanga kwewa mulimu nga tebagukuwadde n'oyogera ne bannanyirigwo nga gunaatera okuggwa. Okitegedde?
So amagezi gano ag'oluvannyuma gayinza okusigala nga magezi naye ate gwe ne gakuviiramu obusiru. Point oginootinze. Amagezi ag'ofuna oluvannyuma ng'ebintu biggwa gasobola okusigala nga magezi naye ate gwe ne gakuviiramu obusiru. Omuntu n'aba nga kyakubuulidde kyekyo naye kyennyininyini kye yakola. Amagezi gakuwadde nga geego naye yennyininyini ge yakozesa naye nga ge gaali mu ntandikwa. Kati gwe bw'ogafuna ku nkomerero y'obukyamu bwo ge gata ku bukyamu n'amagezi ne gafuuka obukyamu. Bagatutte Mateyo 25:10 bwe baali bagenda okugula amakulu gaakyo nti amagezi bagatutte. Olw'omwenda bwe lubadde lugwako lugambe nti waakiri mugende eri abatunda mwegulire. Babuuliza mu rashaawa, babuuliza mu kaseera kazibu. Olw'ekumi amagezi bagatutte. Bali ge bakozesa in the beginning ne baba nga balina amafuta agamala. Bano bagatutte ku endi y'ekintu. Ulira. Bwe baali bagenda okugula amagezi bagatutte bagenze kugula mafuta. Anawasa omugole najja. N'abo abaali beeteeseteese ne bayingira naye mu mbaga ey'obugole. Oluggi ne luggalwawo nga bagenze okukola kye bandisoose okukola nga kye basembezaayo. Luggaddwawo nga baakomyewo. Tukyasoma naye tebalinadda. Oluvannyuma abawala bali lwe11. Oluvannyuma abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba nti mukama waffe tuggulirewo. Naye n'addamu n'agamba nti mazima mbagamba nti sibamanyi. Yesu n'alyoka agamba nti abakulu kale mutunule kubanga temumanyi lunaku newankubadde ekiseera. Kale mutunule kubanga temumanyi lunaku newankubadde ekiseera. Olugero luno lwonna luli direct mu nnyumba ya Mukama. Lutegeeza ffe abakkiriza obutafuluma bweru wa kukkiriza kubanga atuukiriza okukkiriza bw'ali kusanga ebweru ojja kujja nga waggaddwa ng'omuyita mukama wo naye ng'agamba sikumanyi. Mujjukira ku lyato lya Nuwa amala okubabuulira bonna ne bagaana. Eryato bwe limala okuggalwawo amataba ne gajja ne bajja nga Nuwa bamumanyi naye nga Nuwa naye si alina obuyinza obuggulawo eryato. Ne bazikirira amataba ne bagatwala. Muganda wange mwannyinaze weeteeketeeke kola byokola byonna naye nga weeteeseteese engeri gye tutamanyi kiseera era nga tetumanyi lunaku. Kawasa w'ekkanisa bw'ajja oleme okusigala. Kikulu nnyo ekyo. Mbadde nsoma Nnyololo 11 ndaba Bayibuli egamba nti oluvannyuma abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba nti mukama waffe tuggulirewo. Ulira. Ne bagamba nti mukama waffe tuggulirewo. Naye n'addamu n'agamba nti mazima mbagamba nti sibamanyi. Ndoza kanzireyo ku lw'ekkumi. Mateyo 25:10 bwe baali bagenda okugula anawasa omugole najja n'abo abaali beeteeseteese ke kanzizizaayo emabega era ke njagala okwogerako ennyo wiiki eno.
akagambo k'okweteekateeka n'abo abaali beeteeseteese ne bayingira naye mu mbaga ey'obugole oluggi ne lugalwawo. Abooluganda, emikisa ffenna tulina gyenkana, naye okweteekateeka kwe kutwawula. Emisingi gyonna oba nga togitegedde egyaleero, ekyo njagala okitegeere. Emikisa ffenna tulina gyenkana, naye okweteekateeka kwe kutwawula. Bukya ku makya ne bukya kyenkanyi, essaawa ne tuzivuga nga zenkana, ne buzibira mu tayimu y'emu, ne tuyingira amayumba gaffe, naye nga bwe tweteeseteese bwe tuyita mu lunaku. Okitegedde? So engeri gye weeteekateekamu nkulu. Wiiki eno tugenda kubeera mu misingi muno nga twogera ku kweteekateeka okw'emirundi ebiri. Nyina gwe nabadde njogera naye, gwe mbafundikira naye emisingi gya leero, ne mugamba nti muganda wange, teekerateekeranga obulamu bwo obunaddako wano ku nsi. Kimanye n'omwaka ogujja wooli n'omwaka omulala wooli okutuuka ye Mukama ffe nga yakunnyudde. Naye ate weeteekereteekera okubanga akutwala essaawa yonna ng'olinganga atasigaze wadde akadakiika ku nsi. Kikuyambe obutabeera bulokole alindira obwakabaka obwa Katonda nga mu nsi toyinaamu mugaso. Nakibagamba dda, don't be so saved, don't be so spiritual, don't be very born again, olwo oluzungu lwange ku bwange, and useless in the community. Tobeera mulokole nnyo atalina mugaso. Kisobokera ddala Mukama kyava atuwa essaawa 12 ez'emisana n'atuwa 12 ez'ekiro, olunaku ne lukola essaawa 24. Amakulu gaakyo nti we need to balance. Tewaliwo obudde bulina essaawa 13. Era teri alina essaawa 25. Nedda. Balansinga obulamu. Balansinga. Mujjukire emabega eri ng'akabenje kagwa ku nnyanja nga babagamba babalansinge, mwe mwakijja mu luyimba, balance the boat, balance the boat. Obulamu nabwo lyato bwe bwekubira oludda olumu bujja kuyiwayo. So waakiri bwekubirire ku kusikira obulamu obutagwawo, naye ate tojja kulaga kifaananyi kya Katonda nnyini byonna kitaffe. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo n'abagituulamu. Maachas weetegekedde nnyo obulamu obutagwawo. Bangi abaagala okulaba ng'oli kitabo ekisomwa. Teekateeka ebintu eby'amaanyi, kola n'amagezi n'amaanyi ga Katonda. Wabeerewo achievement z'otuukako, abantu bakwegombe, beegombe nzikirizayo. Beera organized, beera ne principles, beera n'omulamwa. Tuli mu nsi etakyalina mulamwa. Olwaliro omuntu ayogera ebigambo bingi mu byobufuzi, bingi nnyo, n'akyamya bangi ne bamugoberera, enkya n'agenda abiryamu ssente. Gw'oli ku mulamwa, weeteekerateekera obulamu obubwo, oba oli mabega w'abantu abagenda okukulyamu ensimbi. Twakiraba nga abalokole bakola associations, abantu ne balowooza za mwoyo nungi, babeere bumu nga kitaffe bwe yagamba babeere bumu. Ne bamaliriza nga bayodde association ne bazitunda mu Interreligious Council. Bali mu bitiibwa, bazitundamu ebitiibwa n'ensimbi. Are you focused? Do you have a price? Are you prepared? Prepare the way of the Lord. And also prepare here so that you don't become a beggar. Emisingi gya leero gikomyawo, wiiki egenda kubeera ya buwanguzi. Kambavire ku mawulire ga Salt TV ate ne program za Salt FM. Otherwise, I salute you. Shalom. Shalom. Soul Television,
Femunyo.